mumwenda. Raro china na mwenda. Iranka weleza abawa giziba kadongo kama mwena jemoli. Abajukire ebiseere byo. Katwejuka nye mwena te. Butuwali tuchariba tini. Nga fesi tezina tuwaguka. Bichive tuateka kusteji ya kadongo kama. Mungeri enja ulo. Ngeenda kaweleza ako. Sabasajja Kabaka. Manyinti anyumirwa nyo kadongo kama. Akaimba kano. Kagende jali. Chate. Zendi puwa mani ataina simbi.
katemu byenfuna n'embeera okiraba ku nsokulumya ennyo kinene mbyombi kata abakyala ba leero mufanye ensimbi nyinza okukwemaliza mbey'omutima ate n'ojjondeka olw'embeera embi eno bade ndi muntegeka nfuney'ensimbi ko bizinensi yegasa erinnyamba munene kapulumize mu nnyumba yoke endabike nga nange mpako ne bwe ndi awo naawe munnange obaamu amaanyi kale gomwana omukungu ku mbeera gye ndimu weekyo ekikujyamu kye mba mbitya n'okuwoza nkwagala nnyo mbulweko kye nkuwa nsuula akabonero n'erinnya okumpa bwe ndowooza ku ebyo kye mba nkutya nze nkutya kitange okuba omukungu tekiŋŋaana kitange okuba omukungu tekiŋŋaana kubeera n'amusajja gw'ensiimye waffe wajjalumo tewadda bambuuza kinsiriza omutima mponya ndi kujeeke amatuwagira era ntumye okulaba awo ekikusiisa kiki ddala paatu sirinji si obugagga tebuukasaamu ereere gaze n'ensimbi tezingasawo toli munnaake gwe mwesitunga essuuka n'ebike zikapiro nti nasindiranga okwekwano wanzijula omubiri n'omala okuba sole zenyinza n'okugwa eddala ddala ezzole wadde ebbaka gulawundi yange gumu wadde ebbaka gulawundi yange gumu ekyo tekikutiisa na kwenyuma oyinza okulowooza n'otya buli enyinza okuba ng'abawala bali be wanyumizaako nga bagagga okufa kuba tebeekuya musajja gwafunye nze si we ndi yattekaasi nnina kuba kimanyi nti obutonde bwe buli n'omukopi watali omwami tabeerawo oli muganzi wange nange ndiwuwo nkwayagalira musajja wange paatu mukwano gwe kamala byonna eri obulamu bwange Mbozi kwete omunywa. Waje? Kwete omunywa. Kwete? Eh. Simunywa nga kone ija munywa kululu. Ata amalwa. Ata amalwa? Eh. Nago singanywa nga kone era njanganywa kululu. Ago gatuseko. Chali wango inamu omutwalo ogompole. Ah. Ino musajja omukulu obululu tyawo nga tulina mutwalo. Wasamu gene wasamu yabeera nezigula tono. Oh wasamu mbwa zaako no nawe. Tukula omutwalo nawe. Mojira gende wasam maka kale nzikiriza ne yate kyentyamu ate ki abakulu bategeddeko nti oje nono sulayo tate kanala zene mama nakiriza eh oje nono sulayo tate kanala zene mama nakiriza olonza tetegese munsa wotuna abatutya kulwange nazze kimanye nti nzija kupaatu tugende obwedda ntya lwa ssente soka olindeko tugende wayagala bwabulawo obanga omulalu yagala bwabulawo obanga omulalu ebirowoozo ne bitambula okirako omusibe era maliri ntunula osanga onojja saawa zigenda mu kkumi n'empulira essungu enjuba egoloba n'entanya enzikiza omuwala ntabuukanye nnyo kyayi n'emmere mbira babiri ng'ekikemo ntotaba olwa mmere ntagisa ku bbali omukwano gundi bubi era ndwadde ku mawanzi janjaba ebbaatu zirimu amaanyi empewo n'eŋŋompanka oba tebyali byajjalibu ng'awali otegeeza ekyo yanguwose bunkanike omponya emitego nze nnema okugwa ku ttabbu omanyi okuweweeta omanyi okuweweeta ebyo ebirooto binzijira yenteko birooto binzijira yenteko weetanga akaana akato onkubye amasannyalaze ensaasira obwama bwobulinga ladde yaka ebyo ebirooto binzijira yenteko ompe weetanga akaana akato onkubye amasannyalaze ensaasira obwama bwobulinga ladde yaka n'amaaso go galinga omwensi omuto engolola n'empulira kyamu wasitula nondaga omukwano twayita mpolampola ku luba